Alright, Kufuse exclusive kwetusinzira okuwa information yonna etambula mu ggwanga Uganda nange munasingo w'ensonga omuzandiga Sunday Kinjige manya nze nnyongera okubaawo wamu n'okutambuza mwaga mawulire agatambula mu ggwanga Uganda nga sinaba kwerabira nnyongera okujjukiza gwata n'abatwegattako twegatteko olunaku olwaleero ng'osubscribing ofuuka ekitundu kuffe sakira information yonna ekutuukirako ate n'enkwebaza kyansusso gwakola omulimu ogw'ettendo ogw'okuba ng'onyigamu ekigalo oba like video oba obubaka ne busobola okutambula okutuuka ku muntu oyo gwe waali yeetaaze okutuuka kaseera ka mawulire era nabwe tutyo nga bwe twewayo okubaweereza ne lwaleero tugguse n'akaseera kano tugguse n'amawulire agatambula mu ggwanga Uganda nsooka okwebaza naawe ate munnange afaayo nga tokoowa n'oba ng'otwekuumirako agatambula mu ggwanga Uganda go galaga nti parliament muliro gwaka wakati wa Madam Right Honorable Speaker Anita Amongi no kuliro oludda oluvuganya mu parliament Joel Ssenyonyi babadde agezaako okutebolinga oba okwanja ensonga nti ekitebe kye oba pati ye mwaviira baalumbibwa abazigu oba buyite balumbibwa omwoyo abazingako ekitebe wakati mu kwagala okukozesa eryanyi ne baboyako ebimu okuli computer ne sente ate mune speaker wabyeganye n'agamba nti yabadde tabimanyi mbwera ye ekikula kye si ye muntu afaayo ku buli kintu amala gabuukira so ensonga baleta zimanyi wabula ate speaker naye asesezza ate bwawonize bana NUP abadde bamulopera bwate babere begendereza simanya abantu be baleta okuva etteeso bula simanya ne bajjaawo bagenda kukwata buli omu agezaako okukima oba agezaako okuparadinga abantu abo okuva etteeso okujja okuswaza gavumenti nti tebasasudde oba tebakompensatinze musajja mivule muyina nsonga ate ebyo nabyogeddwa naye nga Joel Ssenyonyi ye nga nkugambye nti ayinza okuba mu ba opposition oba kale ayinza okuba mu ba loop abakyabadde mu ggwanga Uganda ye loop akyakwatidde ekifo ekyo omwo muli ye musajja ayanje ensonga nga tatidde ate nga azanza ali bold nga atanye ensonga eziruma bannayuganda kubanga omugaso gwe gwa kukuuma gavumenti mu kukeberwako kyeba ekoze obubi tunajjukira nti Joel Ssenyonyi ono yalondera oluvannyuma Mathias Mpuuga Nsamba simanyi oba amanyi Joel Ssenyonyi gakozesa ne Mathias Mpuuga ge yali akozesa wabula oba omaze okumpera video yaffe era kinya tutandikirewo n'ensonga za Joel Ssenyonyi malire nkuwe ku speaker we balidde amatereki. Let's follow the law. That's my appeal, and I hope that we can get to do that. Honourable Speaker, in similar vein, I again want to call on government in following the law. Our Constitution, Article 27 thereof, provides for a couple of things. Government can get to search any premises, and this is because we were raided, my political party was raided, headquarters, by different security outfits, chased away our party officials, broke our doors, took away laptops, money, and several other things. And what has perplexed me, Right Honourable Speaker, is I don't know why government cannot follow some simple basics of the law. No one stops you from conducting a search, even at my house. You have a right to conduct a search. But one, come with a search warrant. Two, let me be present. We have keys to our offices. Why do you have to break? Yet we have keys and we can open for you. Can we follow these simple precepts of the law? You have a right to conduct a search anywhere, by the way. Anywhere. Including in my office here at Parliament, because I'm in it today, tomorrow I'm not. But can you follow the law in doing that? Because now you break and damage property, we have got to replace that, money is taken, computers and so on. Why don't we follow the law? It would be different if you had come with a warrant and said, open, we want to search, and we refuse. There you can do whatever you want to do, but you didn't do that. Government, why do we not want to follow the law? Weewaawo weno Joel Ssenyonyi ng'agezaako okwanja ensonga eziruma bannankyukakyuka naddala abava mu kiseera kya NUP olw'amagye oba ebitongole ebikuumaddembe munda mu ggwanga Uganda okuzingako ne baboya wamu n'okugezaako okuwamba ebintu byabwe ewatali lukusa lwabwe agambye nti kale tetuganye okwaza kubaawo nga gavumenti musobola okukikola naye nga mufunye olukusa era ne mujja ne search warrant twagala kebera wano naffe nga mwe tuli engaged ne tugamba kale bino bisumuluzo bya ofisi ya lopu bino bisumuluzo bya president biri bya general secretary ne mutakozesa lyanyi kumenya ne munatwala muntu obujulizi mu kooti ng'ate ffe bemuwaako obujulizi tetwaliwo tunakakasa nti ebintu ebyo mwabisanze mu ofisi zaffe nenga speaker n'abalala bava ku NRM bagezaako okumutaataaganya bagezaako okumubuzabuza naye nga tava ku mulama ensonga emaze negguka wabula ate munnange ebyempona nga obimanyi ebyewunyisa abalabi speaker Right Honourable Speaker Anita Amongi yatagenze maaso ate munnange n'okwekazankaliriza nti tabali tamanyi kitambula ku kitebe kya NUP wamu n'okwekaza nti mulekeraawo okuleeta abantu okusaza gavumenti nti twabasasula tugenda kukwata na buli omu twansemanze bennasembayo olabako bali ku kirebe kya NUP abo biki nga bavudde teeso ewaffe nete mu kiddamu kankuwe ku speaker Anita Amongi naye omuwulire. When I asked Lop
That you mean your offices were raided? Because I didn't know that they were raided. Me, I didn't know. Actually, I didn't know because I'm not there to hear whatever happens. I was only very disappointed when I saw my old men from Teso. And I'm going to follow those old men paraded in Nup offices. Why would an old man? Is that the place that gives out money for compensation? Compensation is given from Parliament. We are not going to allow this. You will not do this in Teso. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Naneetaase enamba yange yeeno eri 0707363711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala, nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Butereevu ebyo nno bye bigambo ebikyatambula mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Nyinza okugamba nti bigambo wano wali wano pressure ate munaye yinza okugamba etadde abakungu ba gavumenti ya NRM ku nninga okuli ne Prime Minister Robinah Nabbanja agambye ne Joel Ssenyonyi aleese ensonga ku fula ya Parliament nti Joel Ssenyonyi asusse okulabisa ekifaananyi kya gavumenti gy'avaamu ya NRM okuba nti gavumenti embi ekola ebintu ebitajja naye nga kituufu ebimu birabwako weewaawo ebimu tebirabwako. Wabula ate Joel Ssenyonyi byonna byogeddwa naye ate ye agenze maaso n'okwanja ensonga n'agamba wakati nga kuba commission yafu baba electoral commission okubanga bawambibwa ne batulugunyizibwa ne bateebwa ate nyinza okugamba nti munnange emboozi bo badde ogiraba ate mu parliament yatuuka eddoboozi lyatuuka ne bateebwa. Wabula ate agenze maaso n'okubanja abasibe abalala abamaze mu kkomera emyaka 4 oluvannyuma lwa kkooti esukkulumu okululinga nti emisango gigibweyo oba tebateereddwa batwalire mu kkooti ezirira okubavunaana. Agenze maaso gyo osonyika mukwe era omulabe. I have a list that I would like to table here for the attention of the Attorney General. The Supreme Court delivered a ruling saying for matters that had been handled by the court-martial, either free these people or transfer their files to the civilian courts. Some of these files were transferred. There's several other lists, people whose files have not been transferred. Let me table this list, Right Honourable Speaker. Give it to AG. It has got names Sechitoreko Yasin Machete, who is on hunger strike, Kavuma Musa, Gibsiwa Abdallah, Kalanzi Sharif, Mwonge Joseph, Jimmy Galukande, Kato Umar, Abdallah Chintu, Mwase Patrick, Agaba Anthony, Angulibo Siraj, Andama Hafsa, Ida Kasim, and finally, Buga Ratib. These people were remanded by the court-martial, which no longer has authority over them. When are their files going to be transferred to the civilian courts like everybody else? Because their being on remand under the court-martial has got no place in the law. Government and Attorney General, when are these files going to be transferred to the civilian courts? I do lay the list, Right Honourable Speaker. Thank you. Honourable members. Butereevu ebyo nno bye bigambo bya Joel Ssenyonyi ono nno nga bwe nagambye mu kusooka ye leader opposition akyakwase omumuli oba akyakutta omumuli ku kifo ekyo nti bangi balidda babadde bajja ne beebuzaabuza ne betandika okwenyoolanyola n'ate Joel Ssenyonyi agiddeyo ddala ekifaananyi kyoyinza okugamba ateeka government in check oba ateeka government ku nnyinga ennyonnyole buli kasobi oba buli kintu ekibadde kitambula bulungi mu ggwanga Uganda. Kale tunaamwebaza naddala abantu be nakawa abaamulonda aba ne bamusaamu obwesige kakati aweerereza ku level ya gwanga haliyo nakale byengo bitadde ku mabbali ate munange waliwo ebigambo bijja bwogerwa bana abawuzibo munyama b'ekibiina kya NRM okuli babasajja mivule bafulanga shuma n'ebira naye leero ngolede basajja mivule nga ine ebigambo byayogera yes amazina kinzira era n'adi meeting anti enkyukakyuka ajagala wabulambu tesaanidde Mwami Kyagulanyi Ssentamu n'abaluganda olw'ensonga zino wamaka mukuwe ate naawe ojja kumpa obubaka mu comments oba byayogera bituufu oba si bituufu. Kino kankyogere ku mpewo oba nankwata bankwate njagala enkyukakyuka
njagala mwami Museveni awummule naye siyinza kuleeta bantu ba Bobi Wine nti basikire mwami Museveni tewali njawulo tuba tetulina kye tukyusizza Nyanzi gwe mulaba Nyanzi abadde mukozi wa ISO ageza mpa wabiri ekyo ate ekyo mukisale mukiteekeyo Nyanzi ageza mpa wabiri president lekana Nyanzi muganda wa Bobi Wine abadde mbega wa ISO Nyanzi abadde niye mwani yabaluga Nyanzi abadde mu NRM ebbanga lyonna abadde mukozi wa ISO kati batamukaddi mumanyi lwaki Nyanzi yamaze lunaku lumu tebinategerekeka n'engeri gye bamukomezaawo nayo tenategereke bagaba musuda abaana babakwata bamala ennaku emyaka ena Nyanzi asola lunaku 2-3 ne bamuta kubanga waabwe babuuliridde mubuulirire njekera wakamanyiraako goli muntu waffe Nyanzi mu bigambo byagambye abavubu abasajja abadde bankuba bagambye eti naye ggwe tetugenda kuyisa bubi kubanga goli waffe nekyo yakyogedde bwogenda mu bulango nga nkuweereza eddoboozi lye ate beera wa mazima ng'omusiraamu atalya mbizi okazanye njakazanya nga Nyanzi yennyini agamba ekyamuwonyeza kubanga nze ndi waabwe bamugambye nti goli waffe mu ddoboozi lya Nyanzi Nyanzi waabwe kyova olaba tebasobola mukwala okimanyi nti Nyanzi yakunga abavubuka bano yes mukibina bamututte kumubuulirira toyitawo woolina okukoma kye bamugambye tewerabira nze nkiika ssebo nkumanyi nkiika mu bifo ebyo ebyawaggulu nkiika awo nkwesiga Nyanzi twamukutte kumubuulirira tolina kuyita woolina kukoma butereevu ebyo nno bye bigambo biva omusajja mukulu basajja mivu tumumanyi nnyo nga jooka naye ebigambo lumu abyogera ngera woobirabye bibaamu okubuusabuusa kungi wabula njagala obaka mu comment section kwe tusinzidde byayogera bituufu oba si bituufu kale ntutambula Sheikh Ashraf Dembe jasinze njagala kwerekereza akaseera kenkututteko kamala ate tugenda kusesingana mawulire agaddako kyolina okukola kwe kwekuumirako ate nga wononya Sheikh Ashraf Dembe gwe naayina ebizibu ebyenjawulo